Abakazi mulekerao okukola ebintu bye mumanyi obulungi repercussions zaabyo ate ne mwebuzaabuza nga abatakimanyi. Bw'oba omanyi toli malaaya, tewali kikwambaza nga bamalaaya kubanga ffenna tumanyi uniform yaabwe, tumanyi bwe bambala. Oli n'akusanga ng'oyambadde nga bw'oyagadde n'akugamba maama mmeka n'olw'okumuboggolera olw'okuba nnyambadde bwe nti golooza ndi malaaya. Gwe atali malaaya lwaki oyambala nga malaaya? Lwaki obuzaabuza abandyetaaze saaviisi z'abamalaaya? Tukwatagana. Gwe wandiwulidde otya mu kaseera nga weetaaga obuyambi bwa poliisi n'osangamu otyo mubalanguzi nga yali mu yunifoomu ya poliisi atambula bibye n'akugamba olw'okuba nnyambadde nga owa poliisi olowooza ndi wa poliisi? So ebintu ebimu tubikola nga tumanyi repercussions. Gwe olowooza abasisita bo tebaagala kunyuma? Tebandize mu kyapo nga bali bulungi, bambadde bulungi, bananye fitting? Buli muntu ayagala okunyuma naye twawule bulungi. They are uniforms. Every job kuno ku nsi buli mulimu gulina attire egwawula. Ky'ova olaba malaaya empewo ne weerifuuwa etya ne weerikunta etya, toli musanga mu overall, toli musanga mu gumboot, toli musanga mu sweater mbu jampa yeebikkiridde. No reason being at that point ali ku mulimu. N'olwekyo mulekeraawo okubuzaabuza abantu nga mwefuula mbu kati olw'okubonda bannyambadde bwe nti bakugambye entunda, bagambye ndi malaaya. Then olwedde okitegedde, kitegeeza naawe okimanyi nti ennyambala gy'oyambadde erina bannyiniyo, era bannyiniyo bamuapproachinga mu ngeri bw'etyo, takibaako na buzibu. So it means check yourself, weekebere, weze mulayini. Kubanga ensi bwetyo weegenda okutwala. Mbagamba nnyo, the choices you make matter a lot in your life. Kitandika ne bu choices obutono bwe tukola with small intentions of gain. Kanyambale bwe nti nekubye ekifaananyi ana neegomba ajja kumpayo omutwalo. Such short-term goals, such short-term reasoning nekuleetera okugwa mu nsobi egenda okufuukira ekizibu for a very long time. I've seen so many relationships break up online. Omusajja ava ewaka n'agenda aba ali awo nga mikono gimukubira walabye akafaananyi mukazi woka katukatuteereddeyo nti asinnakalaba. Munaye genda ku Facebook weerabireko, genda ku Instagram, genda ku Twitter, genda wo weerabireko. So ne musako bu comments oli awo mbu I guess you can simanyi God's grace, simanyi that is covering up. The truth is ky'oba okoze okimanyi n'ekigenderera oba okimanyi, ky'oba olina mu mutima gwo, your intention. The problem is we have short term goals. The short term goal of kaweewaayo yeekumba ekifaananyi ampeeyo ettaano, ampeeyo data, ampeeyo biki, because of a picture. You're losing your dignity. Toyina w'ogenda kakasa bantu nti teweetunda ng'oyambadde nga abeetunda. Ng'oli osanzeko accountant nga yambadde element. Tukaragana. So some things are just out of order. So ogenda oswaza obulamu bwo, oswaze family yo, oswaze n'emikwano gyo. For example, me as a person, there are some friends I can never get close. Kubanga singa mani oli mukwano gwange oli muwala, I find you dressed in a certain way, automatically me and my life we step aside, and then you start getting new friends who are of that criteria. Tukaragana. Nolwekyo most of us twebuzaabuza naye nga mukikola mukimanyi. Gwe wali osanzeeko omubazi ng'ali mu suuti ali mu bajjiro ataddeko ne kkooti n'ettaayi, no. Kati omusanga agambe olw'okuba onsanze bwe nti olowooza ndi musawo ataddeko ettaawo ly'abasawo. We have medical attire, we have attire for different occupations. So the moment you start dressing like a certain occupation, people of a certain occupation, oba migrating, oba weegombye abantu abo. Kubanga n'omufere ajja kwambala nga lawyer, ayambale nga accountant, ajja kulimbire mu kiti ekyo, he's impersonating that character, so he's borrowing that character. At that point we are going to call him that, kubanga kyali okuimpersonating. So if you're impersonating malaya, osazawo yambale nga malaya,
oyamba dengoye nyimbi zikukuto na zikumimi we okubye tatu we sise bizigo we byirusa we sise mviri okoze bulichimu. Then they ask you, what is the purpose of doing this? Most people will respond with short-term goals. So, kwanga, you know kubala, everything has an expiry date. Starting with human beings, there is a point when you expire. And that's the point when you start regretting the most. Tukwatakana. Nolecho. Toyambalanga chotali. Kubanga matobana akulaba. Nebachizula ntitochiri. They will start. Tebajja kutegera kitufu kichori. Nolecho. Bajja kuisanga bowe basubira. Kubanga tuisa abantu abenja ulo. Mubitibi yawe. Yeah. Omuntu ngeri jasozamu owebikajjo gwayisanga kukubo. Si ngeri jasozamu owa police gwasanze kukubo lyeri mu uniform ya police. Si ngeri jasozamu omuntu ngamusanze yabade decently kukubo. Tukwatagana. Nolwekyo bw'oyambala ekintu ate n'okyegaana kitegeeza your living choice to the rest of the people to treat you however they want. Nolicho tewene nyanga bantu baku isanga weba sanze. Ngati gula wali decent uliwa class. Class jovo ogudemu mfu. Ogudemu class ya balala. Eh? Okuwela smart and decent. Siku kwambala mini. Siku kwambala sitting ekona kabina. Siku kwambala nula ganika. No. Otherwise te wantambu dengo sika. The dress. Tukwa dagana. Nolicho. Let's be vigilant people. Manya. Choya kala abantu bakuyise kyosoko okweyisa nawe kirangana nyambala yo nanjogera yo muloko wala banyamba de wendi tekireza nti ndi malaya ona kuyimiriza ya manyimalaya babambala teyandi kuyimiriza tukwatagana kugambe kiri akusanga comedian amoti no musanga mungweza abamaji wao gafande nyamba fande nyamba uloko banyamba de wendi kataloza ndi wa maji. Why are you putting on this? Because we all know it before. Security forces are supposed to help us. Kwada gana. Osanzo mundu ayamba detao. Techikweda kisa kubeda kustenji ya betunda. Okufana nanga ayetunda. No. Excuse me. Tukwada gana. Techikweda kisa kusoka genda kubala kisi. Tumanyenti uliwa maji. No. Your decency will speak for itself. And your decency order starts from your dressing code. It speaks a lot about you. Before we judge you with the rest, tukwatagana. Buli muntu akutunulira agenda kuinterpretinganga kano ketaga kwata mu bukwasi. Bwe mfuno none mpita mu kiromba maze. Then yourself, when you start losing motivation for someone to settle with you, ngana olezo tinga ku kintu kimu, kanfuna ambayo tenike, kanfuna ambayo data, kanfuna ambayo lunch. Then you resort to that kind of life dependency. But time has to come. Ama mufuna ni miaka roga mahaka timboza ayo meka. Ni wada wadante mizigo biwe pakira. Biku degradinga every minute. Every minute wabia siga nota ambula mu environment. Elimu different weather changes. Musana, chidede, mpeo, bichi. Your skin is degrading. It is deteriorating every now and then. Tukada gana. Nurecho, beda anga ongo mani. Aina kuzinawa sila mbito hitu wa siga zabali kwa wera kwa decent. Mwe bazi kwa lamu fitting. Chitegezaji. Tusiga zaba sister boka. Tukwa adagana. Ata si ulilangu msister guba kutemu musinali yongezo. Tukwa adagana. That's why you can't walk around in the clothes of the nuns. Hey, uloku wala banyamba denga wa sister uzani msister. Nzemva konze ndi malaya na ze kwetunda. Tukwa adagana. Some things just sound off. Nolecho, mind the way you dress. Mostly it's how people want to interpret you. Mkama hapero mkisa, mwebale nyo, mwirawe.